Okumanyanga akasajja kano ka Bobi Wine Kagezi, uliriza engeri gye kazzeemu Ronald Mayinja bwe yabadde akasaba okukamiitinga. Bulijjo neebuuza ensonga lwaki gavumenti ya Uganda oba omukulembeze w'eggwanga atya akasajja kano naye olwaleero lw'enjirabye. Bobi Wine Ronald Mayinja bwe yamusabye okusisinkana. Batuleko wamu babyogereko engambo ezigamba nti nno Ronald Mayinja yalya chokanga ate ye agamba mbuno talyangako yadde n'ekikumi n'emmotoka tebagimuwangako yadde n'akatono. Bobi Wine mu kuddamu kwe nga Ronald Mayinja asabye okumusisinkana azzeemu bwati. N'ekisembayo nabuuziddwa ku baganda baffe kakiikiremu wano baganda baffe naddala abayindi abo abagenzi bava ku mugendo. Nja kusooka ekya muganda wange Ronald Mayinja, ono yantegeezezza nti abadde anoonyako ku ssimu naye nga tamufuna. Mpozi ng'oggyeko ekyokubeera nti nze mukulembeze w'ekisinde kya People Power, ndi muyimbi, ndi artist, era ffe ba artist tulina enkolagana obwaddimu bwa Sseruganda, tulinga famire tuwuliziganya era twogera. Naye ate ku mulamwa guno gwe tuliko si gwa ba artist bokka, wa ggwanga. Ekitegeeza nti ne bwe tubeera ba mukwano kati obuvunaanyizibwa tebuli ku nze, toyina kusikiriza nze ba convincing nze nga Kyagulanyi. Wabula kino kye tukola, tukiikirira bannayuganda bonna era tuvunaanyizibwa si eri ffe ng'abantu ng'abayimbi, wabula eri bannayuganda bonna be tulina okulaga amazima, be tulina okuvunsinga obwesige, be tulina betulina okugujjako, so si bujjako ffe bantu kinnoonu. Mpozi mbeera yemu kanziremu n'ekyabayimbi bannaffe abalala abagenze batengulwa, era nga mbuzibwa nti magezi kigemba wa bali tulingudiringa ne gavumenti erina ssente, erina ebyokulwanyisa, erina buli kimu. Baganda bange, njagala obategeeza nga bwe mbadde ngamba bayimbi bannange abadiyo nti weewaawo gavumenti erina machinery yonna entisatisa, erina ne ssente, naye ffe abayimbi tewali kitumekinga ki kye tuli okugyako abantu be tukiikirira. Bw'oyimirira ku ludda lw'abantu, abantu bajja kubeereramu obeetaasa. Tweyimirira ku ludda lw'abantu, n'abantu tebajja kuyimirira naawe. Kino tukikola Omuganda waffe gwe bayita ng'okooti Biteeka yagamba, we artists are the mirrors of society. Ffe tulindabirwamu ya society, we are the spokespersons of our society. Tetuyimbako kyekyo ekikiikirira abantu be tubeeramu kye baba balowooza. So mubeere ba mazima eri abantu bammwe, n'abantu bammwe bajja babeererawo ekiseera ekyo nga mubeetaaze. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ate osharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Sigadde nze Roger Maloboozi.